Omoge chilo cha lero. President Akiliza okusala ku miwendo gya mafuta ate abasirikale bakwatiddwa nga bali enguzi. Poliisi mu Kampala etandise okunoonyereza ku basirikale baayo abakwatiddwa ku kamera z'oku nguudo ekiro mu matumbi budde nga baperereza ekyogya mmiro. Abasirikale bano abakola mu ggombola y'e Kawempe mu kiseera kino bakwasiddwa kkooti ya poliisi evunaanyizibwa ku bakwasisa empisa. Bano abaagudde ku kyokya ye Eric Bone nga ye ddereeva wa mmotoka ennawunyi gye babadde batambulirako, Abedi Kweni, Kelvin Bwire, Ivan Chidia, Abraham Enatu ne David Mugume. Okusinziira ku byakwatiddwa katambi ssaawa zabadde musanvu eyo mutumbi kumpi n'ekkolero lya Rihamu e Kawempe, abasirikale bano baalabiddwa nga baweebwa ekyalabisi okuba ensimbi okuva eri omuntu wa bulijjo. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga agambye nti abasirikale bano baabadde balawuna nga beetegereza mmotoka ezabadde zisimbiddwa ku mabbali g'oluguudo, kamera ne zibakwata nga baweebwa ekyogya mmiro era babadde ku kitebe ennaggulu kwe kulondoola ensonga ezo. Ennang agambye nti poliisi etandise okuyiga baddereva mmotoka omukaaga ezabadde zisimbye ku mabbali g'ekkubo. Bakuumibwa ku poliisi ya railway. Bano bakwatiddwa ku katambi nga bateebereza okuba nti ku ssaawa 7 ez'ekiro ng'ennaku z'omwezi 22 mu kitundu ekya Rihamu e Kawempe bakwatibwa mu katambi nga bawanyisiganya ssente ne badriva. Kamera zino zaasobodde okukwata abapoliisi baffe abadde bavaayo ne balambula emmotoka nga bakebera emmotoka license n'ebirala. Agambye nti abasirikale abo olwabadde okubanza basangiddwa ng'ensawo zaabwe zikubyeko ssente era labudde abantu ba bulijjo nti bakomye omuzizo ogw'okwegayirira ng'abasirikale nga babakotte mu bumenyi bw'amateeka kubanga baleetera ekikemo eky'okulya enguzi. Ebyo nga bikyali bityo, poliisi ya Uganda esobodde okunyweza abasajja bakondo babiri abaalumbye ssemaduuko mu kibuga Mukono ku Lwokutaano olw'oluyise nga babagalidde emmundu ne banyaga ensimbi ezitamanyiddwa muwendo. Bakondo bano abakwatiddwa katambi baalumba omuwale yali akola mu dduuka eryo Irene Nakandi ne bamukuba essasi mu mugongo olwo ne badduka n'ensimbi. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga agambye nti basempape bombiriri abategerekese nga William Mugalu ne Samu Mbogo nga batuuze b'e Nasuti Mukono, poliisi yabalinya Kagerenge eyambibwako abatuuze abaasooka okubalabako ku olwo ku bbaali emu eriraanye ssemaduuka oyo. Bano okukwatibwa kyaddiridde abajulizi okututegeeza nti ng'obubbi tebunnaba kubaawo baali baabalengera nga bali mu kwesanyusaamu mu bbaala eya Cloud 9 eriraanye supermarket eno era mu kugezaako okudduka oluvannyuma lw'okubba ssente omu akakookolo ke yali ayambadde kaagwa ne basobola okumwetegereza obulungi. Kiba kitegeeza nti baali bazze ku olwo okuketta supermarket eno. Poliisi egamba nti ababbi bano bandiba nga bamaze ekiseera nga baliyimisa edduuka eryo kubanga baalumbye mu budde ng'omusirikale ayambako okusitulira bakasitoma ebintu byabwe nga taliiwo emirimu gimu ng'emirimu gimumazeewo. Minisita avunaanyizibwa ku nnono obuwangwa embiri n'ebyokwerinda Oweekitiibwa Kyewalabye Male akunze abantu ba Ssaabasajja bonna okwenyigira mu kaweefube okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya wano mu Buganda nga beetaba mu misinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja eginaabaayo ku Sande n'ejjanga ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja ogw'omusanvu. Babadde yakwasa ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku ttaka mu Bwakabaka Kibuga Land Board emijoozi gy'emisinde gya Kabaka 200 wano ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo Oweekitiibwa Kyewalabye Male agambye nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okwenyigira mu nteekateeka ey'okulwanyisa mukenenya ekiri atabaala. Ssaabasajja Kabaka nga bwe yasiima nti abaami babeere basaale kulwanyisa mukenenya bataase kitonde eky'omwana omuwala, n'ekyo mbebaza era tusuubira nti bagenda kukunga abantu bonna abali ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka. Ssenkulu wa BOB Mukungu Simon Kabogoza agambye nti bakata kunga ekitongole ky'Obwakabaka okuwagira enteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Mungiri minisita wa vubuka n'okwe umuzo w'Ekitiibwa Henry Moses Kabembe Kiberu akwasiza ab'ekibiina kya Tubuga n'omubaka wa Kiboga Honabo Abdu Mutumba emijoozi gy'emisinde gya Kabaka nga baguze emijoozi egiwerera ddala 10 n'abasaba buli muntu okukozesa ekifo ky'alimu mu bukulembeze bwe okwenyigira mu nkulaakulana zonna ezigendereddwamu okukulaakulanya abantu b'Omutanda naddala okutumbula ebyobulamu.
Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agali mwe dekende, omuli agachi subi, tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachai ka modernity akawom. Gasange maduka ne supermarket zonna. Modernity your best choice. Timu ya chika chenkelebo isewo kweso gomutendela kwa timu asa tumwebili mpaka zirikawe wagande zo mpilo gwebigilebo yekubi entalaganya golo bili kubwelele lero. Mpila guno guzanyidwa mtisawe chaka waka chabagwe wakiso golo zenkelebo zitebidwa bazanyi mayanja William ne Bujunga Gabriel. Elaka kane entalaganya wandu semu mpaka izo maha guno. Mpaka incha kuloku bilinga abili mnana. Zidamu incha kuloku bilinga abili mnana ne mpile bili na mungone ya kutunkane nkeje. Ate omutima omuyanja batunkene enkusu kusaba 10 ezoleggulo. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Omukulembeze wa Ecuador Guillermo Lasso chandacha pondo sinakirizo kendeza kubisale bya mafuta byekana menyu mu gwanga eryo olwaka zitaka manyi banansi bamutaddeko kumala wiki ebiri nga bali ku ngudo bekalakasa banansi ba Ecuador government bajinabira maso ne bakamu kwekalakasa era mbibuge bisingo okungi ngudo bazisiba ne baziteka mu emisanvu nga bagala kimu government ekendeze ku mwendo gya mafuta n'ejemmere. President Lasso mkugira kwa hili guanga langi lidenti government ye esaze okusala ku mafuta ekitundu kimu kya kusatu chokana alabula bekala kasi nchi anakole fujo bajja kumukola kono mkono ogwe chuma. Ekuwado guanga ilisiba mafuta ilanga chechimu kubiyama guzimu esingo kujia sente na imu endoja mafuta jibade jipade nyo kutuko kubisiba mirundi ebiri na chiga ambibu antibie mfuna biyagwe buwanye chulade cha COVID-19. Banafe agesa wazino kangamalize mbufunze. Obaka wakabu wa Buganda wujisize mbalida yomaka gwebien simbi omuja ya buwombi 15,000 mwobu kaderu nana. Polisi mukampala itandise okunoonyeza ku basirikale baya bakwatiddwa ku kamera z'oku nguudo ekiro mu matumbi budde nga baperereza enguzi. Mukulembeze wa Ecuador Guillermo Lasso dacha pondo sinakirizo kendeza kubisale bya mafuta ebyekanamye ennyo mu gwanga eryo olwaka zitaka amanyi banansike bamutaddeko nga baagala akendeeza emiwendo gya mafuta n'egyemmere. Gema uli lechilo cha lero agunde gundo mterega.